Mathias Mpuuga Nsamba olwagobeddwa kuba kamishona n'agulumbwa ebibadde eby'enjawulo era kati wawulirira bino takyetegeera bulungi ali ku chupa mira lino ddagala mira lino bamutako lino bamutako liri ebigambo takyabitegeera obulamu bwamusobyeko alowooza bingi yaguddemu akazoole era nga n'omwogezi we ono gwe mumanyi obulungi Abedi Bwanika naye byayogera tebikyakwatagana kubanga mukamawe embeera si nnungi kati nno waliwo obujulizi buno akatambi kano tuba tulaba tukanyonyoke bulungi ogenda kumanya nti Mathias Mpuuga Nsamba si birungi n'omundi n'ogumu yejjusa bingi Mpuuga nkutunuulira ne nkusekerera Bobi Wine president waffe twebaza Katonda amukuumye ebbanga lino lyonna nga mulamu era twebaza Katonda amuwonyezza abasajja bano ng'ensi tennabalaba fe abamu bano abasajja twali twabalaba era bano abasajja nga tumanyi ekyo kyonna ne kye baliko kye bakola omukulu Abed Bwanika ne Mathias Mpuuga njagala mujje ku vidiyo ennaku zino tuli mu kasengejja ebigenda maaso byonna bye mulaba bisasule era gavumenti ya Yoweri Museveni bana abakulu yabakozesa dda bino ebigenda tebigudde bugwi era Abed Bwanika ne pulani ze njamujje ku vidiyo eno mukulu Mpuuga gwe nsooka naawe olumala ngende ku Abed Bwanika mukulu Mathias Mpuuga Nsamba njagala ebifaananyi bino oli mugaba sente era sente osigabira mu bibaasa walabiddwako mu kitundu ekimwawe Masaka mugenda tuuza press conference era ebibaasa bya sente obiwa abantu ku kye bakupulaningira okukola ekibiina ky'ebyobufuzi yansooka embalageko wano ate ngende ku vidiyo entuufu endeese yono Mathias Mpuuga veye wakane njagala mbalageko wano ate mbalage president Kyagulanyi kyonna kyewadde wakupulaningira ne be baagala okukola byonna ngenda byabya njagala olabe bulungi ono siye Mathias Mpuuga sebo siye gwe sente ozitambuza kiro kati njagala ekifaananyi ekyo lindako aha omulabi sente ozitambuza kiro era bakuwadde obuwumbi n'obuwumbi mu Masaka ono mukyala y'omu ku abo b'okozesa e Masaka mission eno wali omuwa sente bakunge ku byamuwozi project bakunga abantu njagala kulaga kifaananyi kino ebisigadde nze omulabye oyo siye Mathias Mpuuga Nsamba lindako nga sinagenda ku Abed Bwanika nzijawo lindako omulabye siye gwe ssebo sente ngoziwaayo nga bw'omanyi sente ya Museveni olina okuzzaayo ne bakama abo n'obalaga ebifaananyi nti sente wazigabi yuyu oyo siye Mathias Mpuuga Nsamba nga bawa omukyala kana akasajja bakaita Nnaku Musana ke kameya akanyendo mukungwe ni muko wa Mathias Mpuuga sente bazitambuza era kambalage n'ekirala wano wano n'ogenda era na bano wabayise ebbaasa n'ogibawa sente ozitambuza kiro olabye nawo ensimbi wazibawadde kiro obudde obulengera emmotoka iri gyatambulira mulawu emmotoka okalabye ng'abagamba kaakati kyenjagala mobilizinge Masaka mulage nti amaanyi nina n'ekirala ebyamuwozi project ebyabaddewo sente y'omuwi omusolo kati tandika vidiyo president Kyagulanyi Robert Ssentamu mukama wange njaojja ku vidiyo eno n'abakulembeze mwenna mu National Unity Platform nsizambagamba bannayuganda mwenna nti mwesabire olunaku olwaleero Abed Bwanika aze ku CBS n'ayogera ebigambo ebimu ne byonna ebisinga nga byakalebule Abed Bwanika omanyi
najja nemba gamba banji temwagala kuuliriza era banji temwagala kumanya mu busiraamu waliwo omuntu atajiwako adith mu busiraamu waliwo omuntu nga ye aliawo mumanya ekintu kyebalya ne bakisesema ne bateeka wali yembera ya bedi bwanika azze ku CBS ne neunya radio CBS eyaffe ey'obwakabaka bwa Buganda nga bedi ayogererako propaganda ayogererako ebintu ebyobulimba ne bamuleka ebbanga lyonna lyabadde akola owasiba Robert Kyagulanyi Ssentamu bano abasajja kamba kwabize gula omulimu mugundekere kubanga kana akabondo ke kasibyeko Museveni ebbanga lyonna Abedi Bwanika Mathias Mpuuga n'akabinja kammwe bwe mubanga mugamba NUP kibiina kyaba yaye mugamba kibiina kyaba siyazi mugamba kibiina kyabo abali bwe batu tewali yali abo wadde invitation mu je era Abedi Bwanika n'omulevu bw'obweru bw'oba olowooza bannayuganda bagenda kukutunuulirange nga bw'olowooza bakumanyi bino ebigambo byogedde ku CBS n'emmeseji gy'ofulumizza njagala bannayuganda mumpulirize bulungi eryokanga n'etonnya bangi emisota tugimanyi mwegiri musirise era abamu ŋŋenda kubaabya olunaku lwaleero zino ensonga ze tulimu zifiriddemu abaana b'abantu oyo Abedi Bwanika Muhoozi Project yabadde Masaka olunaku lw'eggulo azze ku CBS ne ku mawulire gy'abadde ono tannagamba bantu temugenda mu bintu bya Muhoozi ekyo takivumirira era baleese emiramwa ogwo tagwogeddeeko muzze mulimba bannayuganda Mpuuga muzze mwerimbika mu bw'ebitiibwa naye nga mukolagana ne Yoweri Museveni Abedi Bwanika wakutte tenti yo n'ogiwaayo ku lwa Muhoozi e Masaka n'oyo omukyala Juliet Kakande Abedi tewali erabidde mangu gwe wennyini okimanyi bulungi weesimbawo kuba pulezidenti wa Uganda nga ku kyalo gy'ozaalibwa Kakunyu tebaakulonda era gwe Museveni bwe yayitamu ng'abbye akalulu n'ogenda n'otuula ku mukolo ogwo kati bwe mutuula n'Mpuuga ne mulowooza muli bakitalo nnyo ne mulowooza tugenda batwala ng'abalangira olwa propaganda gwe mutambuza wallahi kazaabika emipiira ekinsanyudde akaliro mukawulira buli avaayo akaaba social media lino nabagamba ttabi lya gavumenti lino ttabi lya gavumenti eno social media tesengejja ekuba paka kuwulira bubi ketandike video njase kutalejero David Lewis Luwongo ya ojjo ku video omukulu ono ayogedde ebigambo bino njagala owulirize ebigambo bino olumala mubatandikire mwabye n'omukazi gwe yazaalamu nga mwannyina yali abamwali mulabye ku mukyala Abedi Bwanika mu kamera njagala ondeetera ekifaananyi nga aline mukyala we kati agenda kaka sensi aluguridde kupata nze sikyalina kye njagala mu nsi oba oli ankyawa oba oli ampalana kasita Kyagulanyi abeera nga waali kubanga gino emisota gyagala kukuba Kyagulanyi gyagala kunafuya Kyagulanyi naye aga Katonda mu ggulu nga nkyali mulamu nga temunansitakuwa n'ezo missioni muzimanyi muzze mutta abantu Mathias Mpuuga Mpuuga ekifo baakikuggyeko ensi egenda kutunuulira tolowooza nti wawangudde Kyagulanyi Robert Ssentamu president waffe omulungi eyo sitepu gye baateekinze nga bayita mu deputy president Lina Zedriga essaawa zino baakuwadde omuguwa weetuge wekka bw'obanga kituufu balabe abaagala obufo n'obulala ono obulevu obweru ayogedde bino oluma atandika emmeseji wulira aba paalamenti fe tulina obuyinza okujawula Mathias Mpuuga bwe tuba tufunyeyo ensonga kakati waleme okubeerawo mukulu zaake nkusaasidde nnyo bakuwa ebifo ebitaliyo baakakuwa ekifo ekya deputy chief opposition whip
bagi ndo chino unye muteka nga tichiri ila wakube ngalo nakula bangu utadi nora yu nakula bia utadi weyo za haba kubate mukuba monso nyue haba kubate mukuba video mgena jono ona temukuba masimu gange muno na video yange bambande chifo cha commission tichiri vakati mkulu zake bambande chifo chiri mwomudu tichiri vakati naluli baku wechifo nga tichiri mwomu biwandiko kakati mkulu zake dayotu nule olave teka omudu mamu jabati ya kuwa commission odeyo nyonyoleva kama avo wakati chino cha mambande simpeo wanga chichiri mwachitudemu echo kubiri ne unyiza nsobye chiwandike echo mu mateka mu constitution zenyina nina constitution bibiri eza nup nina yali ya chibalama nina ne jitwaga tituchusiza kachiko kereto commission jekata naki ati tekadanje kachiko kama zo kukiriza twaji bawa ba kizeti echusidwa baagana kuba bagaji mukuru kibalama ne bane bawandika ebaluwa ligati ababa tudde mu delegates conference fere tuba manyi kali sitek za tuchali mbusibe bwa kibalama naye mu biwandiko byombi tetuina amugu baita acting president linda konga sinagenda nsaba omukulu oyo wobulevu obweru yazaala mumwanyina Abedi Wanika J ne Mathias Mpuuga Mathiasi Mpuuga na Abedi mutula ne mutese chokola. Naye katubalage nti mugenda kutegeera ensi. Njabazaayo emabega. Omanyi bana Uganda mwerabira mangu. Uliriza message eno bwe twali ejinja Abedi Wanika ebigambo byayogera. Era gine emisota abamute mwajira ba. Ulira ebigambo byayogera gwe mu Uganda bana abasajja babaina ekintu kyabwe. Era blackmail ne propaganda gwe batambuza musasulire nga Yoweri Kaguta Museveni ne Muhoozi Rugaba bebateeka mu ssente njala Abedi ngenda kujja akatambi byonna ne connection zo ku Busia ensi zitegeere ulira I'm not going to work with Kyagulanyi because I like him and I can tell you I'm not sure whether I like Kyagulanyi but I'm going to work with him because it is the that we need now. Must be a season for us to be humble. We must forget our past mistakes. Owulidde yabagamba mu katambi kano sigenda kukola na Bobi Wine lwakuba mwagala sigenda kukola na Kyagulanyi lwakuba mwagala era simanyi oba mwagala wabula lwa masannyalaze muddeyo ku message ya kakembo mbwa teka maji ya leta President Robert Kyagulanyi Ssentamu bana abasajja tebakwagalangako era mukama wange president essaawa zino bana abasajja bazimbidde ku maanyigo era bana abawumba tutu mu bwongo bwabwe bali ku nkola erowooza nti Bobi Wine y'oli omuyimbi ky'ova olaba bakozesezza ne rediyo eyaffe ey'Obwakabaka okusoma amawulire ge bapangidde awo nti lineggulye likube Kyagulanyi limuteeke mu ttaka Abedi Wanika Mathiasi Mpuuga njagala muveeyo Abedi oyimye ku CBS n'ogamba seggona baali tebamuwadde kifo meeting wagitulamu yali egaba ebifo oyo yayita musumba naye ng'emyoyo gy'akozesa gye gya lubaale video etandise etya ayogedde bwati ku lubongoya nja ensonga ya lubongoya nnene era njagala otuule owulirize bulungi kubanga wano wetulaga abasirise musirisike
babawe kadi za mwenati abamu anona kadi. Abasirise musirike nga chaguranye bamuvuma. Ubwe mtu kamasoke nga muwe ranga bwe mwagale nyo. Abasirika musirike nga chibina cha fechito nga jine miwuya. Ji political brokers ba malaya byebyobufuzi bali mukuba chibina. Ne mutuka ku CBS nemu abamu nga muli babaka nga mwebuza abuza temuswa kwenganga abantu balu radio CBS nemu itapano abantu nga muchimanyisiba NUP nemutawa budde muntu wa NUP kwenyonyolako bine ebintu naffe tuli Baganda obulumi abana ba Buganda bwe bayisemu okutibwa abana ba Buganda kwe bayisemu banji badete babiyogerako abana ba Buganda ne batemebwa bijambia e Masaka abana ba Buganda bali mukutulukunyizibwa mawanga ga Buwarabu abana ba Buganda nga babatulukunya bo mubabe yebeta esawe eno kyagulanya fuso omubi ku bantu abenonyesa ebyabwe esawe eno Bobi Wine eyaveri nga muna Uganda ayimirira n'ensonga zonna eza Uganda ez'abasoga ez'obwakabaka olina gama nti Abedi Bwanika byayogera bitufu. Abedi Bwanika yali avudde ddi n'alwanira ensonga za Kabaka okujjako kudda ku CBS n'alimba abantu mbuulira bazze basiba abaana ba Buganda mukomere yali abaddeyo okujjako gamba tugende wa Museveni tetuganda kukkiriza kutujogera ku mulembe gwaffe. Tetuganda kukiriza kujoroga muntu avuddeyo okuyimirira n'abantu abali obubi. Abedi mwatulimba, Puga mwatulimba, Sekona mwatulimba, nga mujja kuziradio ne mwogera oludicha ne mwogera engero nenga mwabe kulakulanya. Bwe twogera abogera ku bizibu ebituluma babi. Abavubuka bangi tebalina mirimo. Abamu wano mu Buganda ettaka libbiddwa nga bano be babaleeta. Mu kaseera kano neewuunya nti lutamaguzi baamugaanye okugenda ku BBS. Lutamaguzi Ssemakula baamugaanye okugenda ku BBS. Nsonga ki? Munange oli omukyala Juliet Kakanda alina okuwoleza Mpuuga. Mwaba wagira enkyukakyuka. Tunuulira abo abakulu abajja ku BBS, CBS. Bogera ku muhozo obubi. Abedi abaddeke sawa namba talina bagambe be Masaka bizibu biri muhozi. Mugenda kubeera abaddu mu nsi yammwe paka lasti. Kubanga ekinnya kibali mu basimira. Ekinnya kibali mu basimira temunakiraba. Bannayuganda bwe bantu be Masaka. Bwe munaatunuulira omubbi Mpuuga sente yazitwala. Era Mpuuga akimanyi sente yazirya. Era abadde akwatagana ne baanita amongi mubadde mubiraba. Eyo si ye gavumenti ya Kyagulanyi. Kyagulanyi mugenda kumukyawa bwe kibanga okwogera ku buli bwenguzi kyalina okukola. Bobi Wine mugenda kumukyawa bwe kibanga abatta abataka alina bagamba. Bobi Wine mugenda kumukyawa bwe kibanga abatta Ssaabasumba Lwanga yalina byogera kajja bagamba. Bobi Wine mugenda kumukyawa mumuwaayirize nti musiyazi. Na yange embaga bwe tuzikola bwe bazikola nga mugaba ali mu mbaga. Emikolo egisembyeyo gyonna owekitiibwa Kyagulanyi abadde agenda ne mukyala we. Era abamu ne mugaalo akyatambula ne mukyala we. Bino byonna Bannayuganda baleme basiba kantuntunu. Ensi yammwe mpambe. Abatuteekamu abantu ab'enjawulo. Mu kaseera kano obuuza abantu abamu gye baali basirikira nga tebaliiyo. Video k'etandike munansonyiwa. Sigenda kwetonda na buli kimu kye ngenda kwogera. Ekisanyudde social media buli avaayo gy'akaaba. Era nga n'amazima bamba gy'agamba tubavuma. Naye tusinga akwata mundu natta omutaka. Tetusinga akwata mundu natta Bannayuganda. Ayo kya masomero ga Buganda
oye mulungi eri mwe era temumuyina akochi buzibu vidi yetandise etya yamutagingira David Lewisi Rubongo ya Secretary General NUP ne Benjamin Katana yamuje ku vidi yenu ebisale bisinga minasana funjiwa wo mubiri ne nwana entalo kubanja gali gwanga lyange era abantu abamu bagana omusajja nalwana kino nalwana kiri naguma okweti ko musaraba abantu banja abali amungalo za bakulembeza abamu nenga tebasana kuvayo ku defending abakulembeze irango basanga ne munayo mukule abakulembeza abamu nabone bakaluba ne follow obulungi bwegwanga no protecting na munswa Robert Kyagulanyi Ssentamu kazabike mipira Tandi senti ya droni enama ule nama minasara felizo 702-22-27-58. Mukuru abeni wani kawimyo CBS norumba David Lewisi Rubongo ya Secretary General NUP. Bana Uganda jagala baga ambebi gambo binu. Rubongo ya chitufu ya werebu wa senti ya mwi wa msoro. Bongo ya okubera
nga government ya Museveni ye ya muwerera tekitegeza nti sente za muwerera za Museveni. Echo kubiri Bobi Wine bwamatiza PhD holder David Lewis Rubongoya namwegattako nja tubere bagezi kuba okulembere gwanga bano bo batunulidde wano mu Buganda batunulidde mu constituency obabuza mu DP buloko muina ya vembala langa tebamuina no babuza mpuga mubadde omusubi mwateeka mu averu soka tebaina kati wano twali ku nsonga za Uganda bali ku nsonga za bufo. David Lewis Rubongoya is a PhD holder. Akoze ebintu bingi blackmail bamwogedde. Naye munna Uganda njagala obeere steady. Temugwa mu mutego gw'abantu bano. Omupiira omuzannyo gubadde ku ssente miliyoni 5. Naye bano abanyampi de nyamulengezi bano bamunya busa. Essaawa zino bavuddeyo bagukyusizza. Batunuliza Rubongoya nekyagulanya abamwetolodde kababuza bannupu singa Bobi Wine teyalina sekuritale jeno ngava mugwa ava musajja munyolo ava munyolo ngaina katana ava mbalala bali gambye aha olabo mukulembezebwe bwa Buganda eyo musajja basoka ne babitukuba nabaga mukyala wange wagwanga bweri guni katwa bano nyahau jeba kuwa abantu bano abadi bwanika ayogedde bino ulira echale tale wisiru bongoya sekuritale jenu wangu cheba mtu mukola omulimu gwa kukoze bulungi nnyo erango ligo bachevu bayakola agena kumaliza ngeche kibina te kiliwo agukoze bulungi ne wenjogerera kati mukuru medi Rubongoya nze kusente zensa sulanze milioni ya satu mumu kaga mumia kesabu jengendo kuteka mchivina sente za ngeze ze sasule ziba kumusala gwange ajako sente zawe vivinja vya bavubuka okutufuma bisasule ni wenjo kila anu hile kufanu ngabamfu mye ulichigambo chonda musi bilo vya vivinja evifuma wakulembeze vya vivinja evifuma Buganda vya vivinja evifuma katikro vya vivinja evifuma bulimutu yena vya vivinja evifuma abantu wafe bie vivinja vivuma saba sajia kabaka wa Buganda osobola okukiriza medi nji omuntu asobola okuva ku nnuku nategeka ebipande ku nkuuka kalenda nagenda angole abantu saba sajia kabaka gwawereza omukiikirira gwawereza saba sajia kabaka wa Buganda gwawereza nakukusa ebipande nakukusa natwala ebyo toloza nti bigwawo bigwa ebyo bigenderere bananyini kabadi yako omukulu wako ye Lewis Rubongoya sekuritale owange sekuritale general owange gwe njogerako okyali muulize erinu okyali muulize nuku saagala muntu ye nanjogerere aha neyogerere neyogerere oli dokita ni dokita bansomesa okola diagnosis kinabuzize kasito ogimala ebirala bigenda kubeera isi ate profesa Tereza mumanyi ye musomesa wange ate nti yansomesa bigera yansomesa kye bayita medicine diagnosis kyoliko fe bwe tumala diagnosis tukozesa obugambo oteka akagambo akaga nti prognosis good prognosis bad prognosis great kakati obu butegeza nti bino byenzudde ono omulwadde ayinza okulamba oba obutalama kati kyekinokatiotadekocawenamalira nekisentimen zinakakoze otoba okubanga otandisa okulegera nti prognosis grave kino ekintu kiri mu kusaanawo kadi abandi gizeeyo omukulu gwe bayita Rubongoya mumpulirize nammwe abali ekavule mumpulirize kati olwaleero kubanga mubyobufuzi fe tutwazize muggu oyo gwe mulirayo gwe bayita Rubongoya omulimu gwe bamukola mu nuupu agukoze bulungi bwe buzibu buno bwonna bwemulaba obw'amasasi mpuuga bwe buzibu omanyi nti ono honorable Sseggona wano nga balonda luno oluddako Sseggona baali tebamuwadde kifo twamala kola lutalo twasula tukola lutalo mukulu Sseggona omuwa akakiiko ako kwali akakosasi
bali seba muwade chifu kubanga vye batu maduongo yokola ateko kubikola aseko kufulumi ya wampuga aseko kufulumi ya babu anika baba segona aseko kufulumi ya bulimungi uliliza bulunji nina kuongera ya endala uliliza onabedi wanika dokita awomu saweri solo omusawo w'ebisolo ono Abedi Bwanika n'akabondo kano President Kyagulanyi webaze Katonda akwagala nnyo webaze Katonda Bobi Wine akwagala bano abasajja tuba bayagala mu kusooka nga tutandika People Power naliwo bafunye batya ebifo eby'amaanyi ng'ekiganirirwa kyabwe ono Abedi Bwanika ne munne omunyampi Michael Mabikke babuuza bagamba eno pulojekiti yaffe mubijjukira bulungi era Abedi Bwanika n'agamba nze nfuneko ki miwoowoolo n'afuna ki Abedi Bwanika abadde asasulwa ebbanga lyonna Yoweri Kaguta Museveni okwesimbawo nga bakatumba oye era nagira natwane ku mikolo gya Museveni n'amugamba watu wangudde ono yaita omuganda andetera ekifaananyi kimu ng'ali ku mikolo gya Ssaabasajja Kabaka Mathias Mpuuga oli mukwano gwa Abedi emikolo gya Buganda Kyagulanyi gy'abaddeko ensonga za Buganda Kyagulanyi zaalwanidde Abedi Bwanika tannatuukawo era ono Abedi Bwanika mu busiru bwe n'endowooza ye nga mentalite gye balina obwongo bwabwe bukoma mu kaabuyonjo tebalowooza tugenda kussa ekigere emabega bano be batuma esibizzaako Museveni muleke generation yaffe bano abasajja bo balowooza tetutegeera abantu bamanyi kati Abedi bwodda ku CBS n'oyogera byoyogedde Bobi Wine akyuse Mpuuga akugamba I know Bobi Wine Bobi Wine ayimirira ku kigambo kye. Yakunoonyerezaako Kyagulanyi Robert Ssentamu n'amanya byonna by'okoze Mpuuga. Era Mathias Mpuuga walowooza bw'onaatuma buno bwa Abedi Bwanika ono simama mbwa mbwatekamwa. N'otuma bano batebandeke. Ogenda mutisa ogenda mutisizaawa. Katonda gwawadde abamuwadde Kyagulanyi ayina okulembera eggwanga lino Uganda. Segona muli mu bisanja bisatu. Mpuuga muli mu bisanja bisatu. Ebyobugagga muyina. Segona yadde kota ya sukaali togitwalangako kitaali akujuwa basibe. Bobi Wine si yagendayo. Era oweekitiibwa Kyagulanyi biki bye bamugomogera kwe bannayuganda mwesuneko. Ebizibu bye boogera ku Bobi Wine akwatagana abasiyazi. Bullet profoka aina rubongo ya emyaka ebiri n'ekitundu ng'abakulembera tebambuuza nti obaki kuba abapuluvinze Bobi batasobola kukola bino ebyobusiyazo Bobi Wine musajja mufumbo aina mukyala we ebyo mujja byogera ne Yesu Kristu baamwogerera naye nga amazima gajja kusigala mazima ensi ajja kubategeera musajja mmwe era Katonda yabamma amasannyalaze n'ekigendererwa kye. Ne bwaba wabitiibwa kkumi otambulaani ne bakutunuulira. N'ekyagulanye n'agwawo ensi n'ekyankalana. Wano wetulaga tetulina gwe tukaka asigale mu NUP. Wano wegwetulaga tetulina gwe tukaka asigale ng'awagira ow'ekitiibwa ennyo Robert Kyagulanyi Ssentamu. Si mmwe abaamuleeta. Tebabalimba muda ku CBS ne muda ku BBS ne mutandika okwasama ne mutandika okumera ebibuno musimanya fabamule Bobi Wine mwamuleetera wa Abedi woyogerera musima reunion sima Bobi yatandikirawo Kyagulanyi you people don't joke with us Kyagulanyi Ssentamu kuva music we nayogera kuba Nelson Mandela mu nyimba ze nga kotisa azikola nino osanga bano bamuwunya busa the champions the nyamulenges are they agitating
mutwaleta Bobby mwamuleterawa mutandikide mule nebandebano basiru sibalabanga Bobby Wine chemugamba bana Uganda but mkaluka asmani wasali wa mawe mumulabide Bobby Wine we mumulabide enyimba zizo nesba de revolution Bobby Wine abasoka yo mwaluwa Bobby Wine Katonda ya muunda namuwa echo mwabasiru Katonda che yabamma entaloze tagenda kuzirwana era tagenda kubaddamu che kigendo baluma mujagamba rubongo yasasula social media ne bana bamwe nawe makaga bedu wagendo vayo awagira Bobby Wine otes puga wano watuli betutavayo netuyimirira kumazima bwetutavayo netugamba nti ekikyamu kikyamu tuba tulinga mu 7 bino byonna bajja kubikola kubanga emitima gyabwe gyatondebwa n'olusaayo olubalimu nga balina kubeera n'oyo era mbagamba ekyabisiyaga tekikyali gundi munnayuganda wenna mpuliriza Wachwa president tweta agaba zungu kati njaa message eno mujitegere bulungi tweta agaba zungu mu rutabalo no chovola mu 7 yasindise no but mau agende mu Amsterdam Netherlands amatize areto obujulizi awashiba kyagulanyi babayogera ku national tv taso kuogeranga eline debe libadde ku CBS ainoteka mu obwongo kubanga nabo aba BBC olumu baba twistinga okiwa kyagulanye bino byonna ebimukolebwako tewali bano yabifunye nabo ebikisa bajetaaga ono abendi bwandika yawandika ebbaluwa yino ngasaba bwa komishona wa asaba Lubongoya olutalo ne ruvaawo yawandikira Lubongoya Secretary General waffe ngamugamba sebo zijukiranga tata neba na zakita nava nayo wotira abantu zakali mu court omulabye yuyo iye barua abedi wani ngaji wandika sawa commissioner agenda be yeri bise mu busumba no tunulira omusajja omusiru nagamba anti kanso George Musisi yali mu musango gwa pressure nenseno nga namwe mugenda muwerekerera abeli bise mu busumba nga sibaite Kanso George Musisi tabanga ko mu musango gwa pressure nayo mukuru ono ayimye kuki ku CBS lady yaffe je tukiririza lady yaffe je twagala nalimbensi era tewali era CBS njagala erinyera Kanso George Musisi omusango gwa pressure mayibino zembi bagamba abantu bono nama nyaga radio Kanso George Musisi tabangako munnamateeka wa pressure Kanso George Musimu agala okumukuba abamu baloya tetubalaba ugwe gundi mpuga oliroya tobeerangako mu kkooti kati bino ebikonwa ebizuukuse nga biroza ne tutegeera n'otunuulira ono omukyala we Masaka Juliet Smaka Kande kati n'otu ya Juliet Kakande n'obwa Kakande bwe yuna ali baba bebano timu mpuga laba bibali mukola mu parliament kambala geraba laba yuyo omukyalo mulaba awewe tamusajja omulabye we niyale mamukwata nsikya laba mukwata nsikya chaimye ku BBS atyobolo wekitiibwa president wa ficha olina mugane laba nowe mabega namukwata Masaka mwatomera Masaka katigenze kwa bedi bwanika njao sambuse video uwo mutima omunafu Yesu nywe che kino ki Juliet Kakande ulira bechabadde kyogera president Kyagulanyi asizi watu ita katongole mukolebwe mukyusewe ulira kubasa nkwanga bugenze nagamba nti ate omuntu kafune okachi kukalembereza abana bako atange bipande kamuja wene president yalaba lubuto alina omupire Masaka Gwaluga wa Fort Soldiers. Arada timu ya vee Kampala. Nijia na yegobe chichuhana nchampuga. Chari wechiti. Wawo naliwo.
President we yali agenda kutula Mpuga yateka wabi fana Ebipande bie binebi wamfu Ngabili nga bisatu Sima nyendo muku ngwe Nima mga atiba nangi Abana nima mga Fetuli kusonga za guanga jawe bipande bie President ya ita na janga taina chamanyi Neka tinotu nulila Ulila chino vye chogela Chukuma masaka Abana vye masaka na wagalo kuvaku waya Abana vye wagalo kufenetuba kakanya Kubanga tuina yobo, tutukulide mbibi, ina yobo first water indikewa, tumanyi nkwata kukwata mchiki. Metuwa kakanya, tukaba, sobe bili tiziko la chichi, tiziko la chitufu. Ngeno la bololo na nambuga higa nizima, eranze narimani, binombiogeza ulumi, embebeka nati wali ya uli ya konga ambiogira. Narimani nchwe wale pukebugenze, akalembe za kakozechi. Kazi. Nye ate webu hata ambulamu, ate ngundi entale zaasi tukua unezisinga nezali kubati. Walopu. Kubalopu. Aho, binombita andikida. Kunga watandikira nibagenda nga chere nga webalangirira abakulembeza abalina okukola ki nengo otunuli omuntu gwa dancho yagenda okujjawo mpunga kugane nuka ne buno bujozi bwa kikachi tonyomye mu kibina mama yana nka nedda kamba bulire kibina mama yana nka okulembeze buzimbibwa omuntu anze okuga kati tsema ondaba wan ze sabu kamubanga okujja okwesimbawo Sao kananga ko na politics okufanya na vamu somero kugambi okufanya kwa tanike netu wabiranga unga tuka kasabani na fe bali mubifeli atenze chama zima nalinga na mkozu wa government na heze njaga la nkuburi toiza kudila mtu unga mpuga njaga yo tutunuli lenga betuli mo NUP ya timu vako opposition yona soko kwa te NUP oyoko tunuli yo mtu unga mpuga kubantu wetu ina gwe ulio mbogo ngobo gwe buino kubaza kubango kuruana sikuza kubino bine bitano Eraze kino ekintu kyebitano kyawadde bubiba na Masaka mukisa Katonda alina ebintu byakolaze sikiriza nti politics wali emikisa naye obwampunga nagwo gye guli kubanga otunuulira akamanzi gye kava abasajja bano bagaana okuwuliza ensonga ze ezakkunga ng'ate bannamasaka bo baali balaba ebigenda mu maaso n'enkola abantu gye baali babikola ki babikolamu abantu nga batambula kyere wano tulangiriddewo gundi ne be balangirirawo nga bamanyiddwa ne be bakozesa babijja mu barracks Can you imagine? Kati mpugo omuleta kwa omuntu omuntu kwa omuleta kwa gwe NUP gwe gwe gamba nti ya basiba kama moja baga mbala kisiwari ne bado na ibintu basande babe nyumiriza munyo ne ibia operation wa evacuation bakansa la azamu ababaga lo kwesi mbamu bakande siba NUP haba jari tusuru ya kumanga mbade bachitula gachiri gwe bava unga batu bosanga kwa kama moja wako zechi nga wemu za coordination chiri yao okubanga omuntu Masaka yonga abantu ku ground gobeka kasa nti ebanga lero naye tayina kuswala nemi sana agenda mu movement ari kijja kyanje kamocha atera ye muganzi kuganda abiranga muganzi ruddana katono omulabe saazi utamanyi na kitebe kya nupu je kiri katono ono yali mukozi wa government ngali semba bule bwagenda bwatunda akasoro ke wali mwe matete ono tamanyi na kitebe kya nupu je kiri okumanya emiseji abwe Kati ono mchala emiseje ono alimu kuogera. Yamase ya genze kuwe wetabasajja mu parliament. Omefe tuogera. Itu evidi ya genze kuwe wetabasajja ono Juliet Kakande babu. Laba. Awe wetabasajja. Omulabi. Omulabi. Omulaba. Noli na musika nange mpewe tamu nange mpewe tamu kambalage umanyi muloza nino balaga kambalage wano kambalage ne ku face ndako kambalage ne ku face irambalage Masaka hau mwabe Masaka ono musajja kati yaleta ba girlfriend naba olumala mpugo uyuno Siyo yo mchala temulabye Gomez jabadda gundi ekichabadda yambadde yoyo aunga ayimiridde omulabi kati nja video etandike abeli wanika njagalo jjo ku video omulala gwe yaleta Masaka simpuga ono era girlfriend ngalwanyisa mchala sebufu wanupu daba ulira Honorable Speaker, the situation forced the head teacher to get volunteers to undertake the teaching and it's not made in month. The school was constructed and the public service to recruitment of to I want to
I request the Minister of Education. Honourable Member, you just need teachers for your school. Yes. Yes, government spent 2 billion in the area. And the public service to recruitment of... I want to say, right Honourable Speaker, my players, I request the Minister of Education and the public service. The school was opened in January 2022. Ever since it was opened, the Minister of Education with the Minister of Public Service have never employed any single teacher apart from the head teacher and the deputy. Beba waka mathea simpuga biyalete masaka. Kati video tufu njagale itandike. Abedi wanika anakabondo konja amuje ku video eno. Era mugenda kwe unyensi. Ntandi sentia. Mwenawa na Uganda mwebaze Katonda oichitiwa Bobi Wine okuja. Banobo na katoe Juliet Kakande. Eyali atunda. Umanye waluwa bachala abedi ya. Kati emirimo jejo na jiali yako la biebio. Era bano bafira ku mwami wabwe ku nsonga eno neffe tugenda kufana mmwe muli baddembo tukola kyonna kye mukoze era ndabula masasi mpuga nkiddamu wano togeza nojja waiswa mufumbiro abedi wanika masasi mpuga togeza no tawaiswa mufumbiro masasi mpuga togeza no tawaiswa mufumbiro nkiri kuri kodi waiswa statement je yakoze mwaji discussin zeke gulo. Era muse mupanga obuvumuka okuli defiant Martin n'obuvumuka obulala obuvuma president okulabanga mu rumba waiswa ne wasula. Era nkimanyi bulungi mwa mulondo de jasula mu rubaga North Bay ne kigendwa kye mwagalo mutu usako. Na yemba la ilira mazima gakatonda mugulo kudda kubelerya mmange getuda namwebe nga mulubuto na malamu emyezi 5 mpuga amanyo gaina age mundu emundu basi kuwadde kyagulanya kozeseza obuyinza bwe we tugena omuguwa gwo oli wadde mbosigala mu parliament mugundizo commissioner muiseseteza mwena amongi mweyagale ne banne Uganda babalaba. Era mukuru mpuga nakabondoko mwebale byonna bye mwakoze Masaka. Mwebale byonna bye mwakoze. Abedi najja ku CBS natavumirira ku nsonga za Muhoozi. Abantu bwe basombye okuva mbitu natabyogerako. Nawe Matayo Mathiasi Mpuuga ombaka Masaka Municipality. Mwenna mugabundikidde musirise. Mwerimbise mbumuli mbuku neba nange seno video keta andike abedi wanika nade na mutandi sekoda kwa mkulu wa ono abedi wanika alumbia sekutari jenu wafe David Lewis Rubongo ya era na yogere bigambo binombade sina malili zayo njamba mbuli lechinyusi era luachi alumbia Rubongo ya era wanuwonge enda bera mukambwe nga wentero bagamba nse Julius Katongole mumira sana. Binonza byogera anchawa atanjagala tonjagala nange nja kutunulira butunulizi ulira bulungi kubano mbiyo mfuzi patupa zemugu oyo gwe muli la yego vaita rubongoya omulimu gwe wae mchumokola munupa kukoze bulungi gwe mzimu unawa nama mula wa Masasi Mpuuga gwe mzimu omanyi nti ono lembo segona wano ngabalo ndaru noruda kwa segona balisi wa mwade chifu tuwa mala kola utalo tuwa sula tukola utalo mkulu segono mwa akachika kukwari akakosasi bali seba muwade chifu kubanga vye batu maduongo yokola ateko kubikola ateko kufumi ya Mpuuga ateko kufumi ya Bwanika ba segona ateko kufumi ya bulimuntu yenna na hichi uzo chembuza mkulu chagulani Rubongo ya tumulaba ejuji nagaro kubuza omweko guwede na bowano nye mkuhila president chagulani simu nye mga njagala kulaba
Beagano kwate simu yangu kwa soka. Nye mkwate za hiru damani kati ampuli visa. Nye mugamba mugambe njagala kumulaba. Hiru damani yankole appointment ize. Ze gumuli ya bedi wanika. Hiru damani yankole appointment. Nye kugenda emagere. Nye nsala wune nzikiriza nti meeting yeyo. Jengendo kuwela mune president Chagulanyi. Nye hiru damani ajiveremu. Nganjagale bia ngendo kogela. Bibere bia fayo. Tuwa bakusawa nya, tuwa kumasawa msawa mchitubu, tuya abantu basatu. E imu kuye na mugamba, jie vino vye muli anjo gira. Kwa sivi ogele na wano tuwe mbitani kide. Nengamba, President Chagulanyi, omusajja wo gubaita Lubongo ya omumanyi bulungi. Ngata abantu bafeo naba malawo. Nga weli, na mugambi na dara tuwe Lubongo ya, weli. E jiji lojo nemi haka tomulabanga. Tomulaba antibamu tumakusanya wa chibaita opposition. Genjo gira, sabio ilu damani, mwolimu ita wanajia kuhu ila. Mkama yanyamba ya meeting, tetuari na president chagula nyeka. Tuari mwaba ansuba satu mkasisi lake. Alina kamera, ewakawe, nga nyingi ewakawe, alina kamera nga antude mu meeting, alina ne kamera, nge puliriza. Nangamba anti, yanzira mubu waki, ti, ejocho yo gende, kulubongo ya si chitufu. Ndemu gane esebo, gendo chino nyelese. Kendo chino nyeleze, ngokola ganane oline Lubongo yoyo, ngomwe sili yeko, Lubongo ya, bulibwale mwumunti ye na, ngakeno uko gere ne president Chagulanyi, Lubongo ya atekwa kaka santi wali. Atu kema gere nga nomu itatabamu jise, aina information ni bulimunti ye no mkuru, atekwa kumitinga Chagulanyi, atekwa kaka santi ulichayo gende na ye, Lubongo ya achimanyi. Lubongo ya ina system, keba ina meeting jaba tulamu ekabule, owe magere, etali recorded. Meeting hizo neze magere ze kavule bazi wayaringa buterevu jezite kwa kulaga teri yo chigambo nechi chabatesa kukavule chabatesa mungupu echita uli wayadi achi wayaringa ilu mungwe bino leo kaya viyamba chivina diagonosi abedi wanika mumuli devuru unchi sina mara abedi wanika omanyi bana Uganda temumanyi musalaba David Lewis Lubongo ya gwetise Lubongo ya singa mwali temumuyina omanyi zembagamba nga Julius Katongole mumiransana Lubongo ya okubera okwa president Kyagulanyi nga mulamu okubeerawo kwa president Kyagulanyi nga mumulaba ali mu simbo y'obukulembeze bw'eggwanga bana abasajja ekibaluma bagamba who is the ani art ani asobola otunula teeka lino bakootinze batya kubanga n'empuuga noono Abedi Wanika omusawo w'ebisolo ebbaluwa emuyimiriza emugamba twateseza teyateekebwako mukono nga ba advisors bagambye kikolebwe bwe kityo kuba neke si eyatudde kati Abedi Wanika baayagala okuwamba ebifo bino bagende baliireko ssente wa Museveni bano baabuukira kintu njakibaddiramu Abedi tewali yaba invitation kujja mu people power mwabera wali mu PDP dipi buloko ne mugere no mumba malaya byobufuzi temusetolinga ali abaita ono matasi mpuga a mpuga gweyom wakatu woko tuwaka mwajitunda Dr. Besigye takwagala okimanyi bulungi matasi mpuga okimanyi bulungi omulamusika ine amba yavayo nakuba ebituli Bobi Wine yakuba ebituli Mathasi mpuga obadde mu parliament ebbanga lyo lyonna. Mbuliale waliwe kalakasi zaako ku lugudo lwe Masaka. Nawe Abedi Wanika. Ali eri agaba bya myoga. Akwatagana na government abawa mwanyisa nadizi. Namu abe Masaka mpozi nga mwagala okubeerawo mubonebone paka kufa. David Lewis Lubongo ya agenda balumya emitwe chonchi bagamba. Kyagulanyi Robert Sentamu agenda balumya emitwe. Abedi
Bana ene unyaba sumba. Nisentandi sokwera likirila. Musajja chomu sumba obu vulevo weru. Naga Mickey Waini atula kuneki. Kati. Era CBS ne mudamu ne muchaza such an idiot. Mickey Waini. Mickey Waini atula kuneki. Can you imagine? Kati bana abasajja bali mu myaka gyabwe gy'entondo egy'okugwa era tubagamba mpuuga muganda wange akazito okawulira enyumba okiwulira Matayo Mathias Mpuuga njagala wulirise video eno munnayogedde bino ebigambo era naawe tomukomyeko kubanga mwabitese tese ulira nema ganji aba amerika webaya gala ukujao inda kwa luke nja gala mkulu mbedi esu nja gala kuli alieri ampuliliza obongo wabu wagali mkumuli ya chizibu wachiva gobachev echivina wachari chitandika mkulu mbedi neunya nze meeting eatwala Robert Kyagulanyi Center mu Arua zena linji chealinga mubulwega mukaku yeye yatukulembera nga tugenda okunonya akalulu kabasalirwa ebujiri abamu kubabera yo yerubega mukaku yaberera yo dala abalala yali afiramu yali chidandala kubabali bamukubesa sibya muita kuliso mukulu Kyagulanyi twamutwala emirundi esatu ye ngagenda namalayo lunaku nakomawo bano benkulya babeererayo ddala naye ekibiina bwe baba balonda obukulembeze wa Nuupu agamanya gonna g'oli anjogera fe twatuula e Makerere omwaka mulamba nga tuteeseza nkyukakyuka zino ne bwe baali banoonya bakola banoonyera abakulembeze efeno meeting tebaatuyita balina ensonga lwaki tebaakuyita balina ensonga Bobi abamanyi yali abamanyi ssebo era Kyagulanyi alina ba advisers be mutamanyi nga bambali Mengo abambali Mwekereza ne bamugamba oyo tomusembeza temulowooza nga oyo tomuyita mu eyo meeting era twagala bagamba paka kuwulira bubi oba Bobi mumuyise musiyazi oba muyise muki tugenda kuyimirira naye paka kuwulira bubi kigenda kubaluma wulira mu video yakola shocha tuwele ukulila president yechagulanyi oyonga tuwali wa mwakanyi tuwele ukulila sekulitare jenu yele usiru mongoya kubizele usiru mongoya gwe nengira walienga alino umukuru gwe vaso mesa neva traininga ya vude yodi okufuka alwanyisa abamu yamba gwe tukela wetu muwe elabangu wani kasuamu leweko nda atude kororo oyo wa movement njinda ni mbabuza ni ya baruga njinomu ntuye njini gwevale sebu gwevatule tenda atufuge mule mbo kumulava gwe mbo kweyo njendo kulava nga waga anti katana ye treasurer wechivina kuhuse ruwega mukaku wani kamuizo kubate mwagana ruwega mukaku kidandala eyatujira yabantu bonna mu DP aliruddawa ono katabu wano wa kansala wano tayagadde Nuupu yerekadi katabu wange katabu sebuufu yasulanga kumpi ku Magere aliruddawa ngero kuli agamanya tegalimu buyikiriza nti sebuufu wa diguli bibi azifunye D njamubuza mukuru sebuufu kansala wa wachi kansala wa Nakawa wa kukadi ya Nuupu era alikulukikole electoral commission ya ekibiina alikulukikole electoral commission katabu goyogeddeko kansala wa Nuupu Kampala Central kadi ya jina ulira kakati Luwega wadigulibi Luwega wadigulibuli muye Makere agulikaisha endala yeranda di masters Luwega gomulaba talimu kidandala wadiguli ne diploma zezenja wu mabiko hizo kugate oyo ya chankala ayogera kitate gili kaburu kakati hizo kugamba buwati alieno kakande
wa madibuli tayagala nupu yesaki loya anti aina ti yava bobo yagala kuchawagale kakani tikene tikakani yogera kunupu paulo mumanyi na ye mubana bakulembeze talimu talimu kakati nupu aba nupu mumpulilize bino byanjogera byebigendo batuka ku echaleta lewisi rubongoya sekulita legendo wamwe cheba mtu mukola omulimu gwa kukoze bulungi nnyo erango oligo bachevu bwe yakola agenda kumaliza ngeche kibina te kiriwo agukoze bulungi ndewe njogera yakati mukuru medi rubongoya nze kusende zensa sulanze milioni ya 3 mu mukaga mu myaka 3 yengendo kuteka mu kibina sente za kati omukuru oyo omulidde bulungi byali mukusesema byali mukulimbe gwanga era njagala malirize na kano nakonka bawe ulira aba parliament fetu ino buyinza nindako tetuina amugo baita acting president nindako waloke njalo ba playing ira wano mukaulire nindako kubanga bano bawerezo mukinkirira gwawereza Ssaabasajja Kabaka wa Buganda gwawereza nakukusa ebipande nakukusa natwala ebyo toloza nti bigwawo bibu ebyo bigenderere kati ako njamukatunulire bulungi baina ensigo gye baagala okukyayisa nupu eri obuganda tewali awa calendars bantu zitwala mu nkuuka bino byonna baina ekigendwa kyano bano baabedi bwanika era ng'ekigendwa kyabwe tugenda kukikuba paka wulira prognosis good prognosis bad prognosis great kakati obu butegeza nti bino byenzudde ono omulwadde ayinza okulamba oba obutalama wenamalira enekisetimenti zinakakoze otoba kubanga otandisa okulayira nti prognosis grave kino ekintu kiri mu kusaanawo kadi abandi gizeeyo omukulu gwe bayita lubongoya mumpulirize nammwe abali ekavule mumpulirize kati olwaleero kubanga mu byobufuzi fe tetwazze muggu oyo gwe mulirayo gwe bayita lubongoya omulimu gwe baimutumukola munuupu agukoze bulungi bwe buzibu buno bwonna bwemulaba obw'amasaasi mpuuga bwe buzibu lubongoya tomulaba tamanyi yeyankolera Ni ndako na Kenya ba playing ake yayogedde olumala ate nkube ndako yakuma na jungu kabaka wa Buganda aha uliriza kati aina cha yayogedde ulira yakuma na jungu kabaka wa Buganda mwangala kunje gezaji ere ye ndu baba kibabitegera tubazinyo okay kaka nikamzika tumunda enyumba ekuta omuliro onduka noderi wabwebucyoka olabu abali munda nti kyetulimu kiriwo ekiti nupu esobola okutegeera amanya olwaleero njogeddeko lini minaana olwaleero njogeddeko lini mukulu makolo kavuma soogera nga kigambo kugera bwogenzi kulinnya lya muntu zimba waliwo kabiiyayimbazimba bazimbanaddamu okwogera nja kwogera ku waiso ali mu kitebe kya nuupu ng'alinayo ekifo ekinene yabeeranga nemyaka kati wuliriza vidiyo omanyi bano abasajja president Kyagulanye buno obusajja busajja buno bu state agent era oyo Abedi bwanika n'akabondo ke babadde baabatuma nga balina ekigendererwa kinene okulaba nga bakuba Kyagulanye Robert Ssentamu era nga Kakembo bwe yabagambye nti bajja balwanire munda essaawa zino banoonyezza buli kimu ensi ebalaba naye Mpuuga obusungu embeera gy'olina Mpuuga akugamba ebigambo bino tolina kyogenda kukola ne bw'onaatambuza ssente ekiro gwe Mathiasi Mpuuga ogenda ozigabira abantu bannange munkolere kino ssente oziina baazikuwadde wasaze okukolagana n'abanyampi ne bw'onaatambuza Mpuuga ebisawo bya ssente ekiro bibyo ogenda oziwa abantu ogenda obawa amabaasa
mutambuze byo bimuozi project byamwe no ya bedi wanika era bedi omubadde nga muri ba political failures chakulanya abatutte ku bifebyo bugale makwera bila puga musajja gwe mweri mbika mbuka tuli chine muri mbaba sajja mwe amanda kamere kutumideko mganda wange alo msilamu ano Yusufu kwenye kutumira ko bamwita wakibuga Yusuf assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mpuga abantu bali bakusize era mazasi mpuga munyendo bukungwe abe gundi yali akuliko mukasambide ngebere kususeko owekiti wachaguranye nakujayo nako ba deputy president na yesa wazino gwaya gala okuteka wembera neto genda kumusobola wakuba obusimu wano sasira nofukamira banange mubise bali eyo siye NUP ideologies mwe abedi mukola bubina ne briefcase political parties nemugana ne muno na sente wasalimu sali era abangi mulooza tetutegera bana Uganda bana abasiru mubatunulira ne liso George tetugenda kukiriza muntu yenna atuza mu mbeera mbi bano Museveni yabamanyanga abasize mu opposition Museveni navaayo n'agamba nti opposition bili abiri mugu mutejja kubaawo bano abasajja bamukaku baayogerako bali adda ssente wawulira bye boogera tasobola kwogerayo muntu wa mu West tasobola kwogera muntu wa East era ye Abedi Bwanika awoza munupu okujja ko mathasi mpuga lwabisiya gani akulimba senyonyi mu parliament ya londachi zaka mu parliament ya londachi mwe basajja mwe propaganda mwe gumbadde mu kwa kukuno mulembe temusobola era na fetu ine mizindalo ejitukira ddala mbantu mushyalinga video paka kuulira bubi era nga message sawe no bajifuna eri uncensored chemuvamula baba mwasi tukane mugende wayo eri mu 7 agezeko kujja ko social media ne tugenda ku street no wachiwa president chagulanye ne tweka lakasa kati mwagalo kutta waiswa mufumbiro lwako waiswa mufumbiro yapa mu DP abaluma nabagamba zendokose nsazewo ne mumwe kubisa obusimu ne mukola chi tubagamba fete tugenda kuzikiza chagulanye president wa febera mugumu buno obusajja sekutale jeno David Lewis bera mugumu buno obusajja mutumulekere tumumanyi era dilu zewadde bukola zona tuzimanyi kabedi kewandise barua mumbapo wa komishona najana yekubisa kutaka ngalese busawo buganda naloza letutegera mwebadde bakwatira mu ziroji n'abakazi nemuloza anti ensi yebase mukasara kano njagala okubategeeza banna Uganda njategeeza abantu bechuka chuka mwenna CBS nemuleta ba propagandist CBS OHT wachagulanye Robert Sentamu Bobby Wine kale newe unya bedi owairiza George Musisi nengamba yee mbuyali musango kwa pressure nga pressure oye yavuma saba sajja kabaka wanufade bamuvuma oyo pressure fade bamutadde kumbera nga fa bamutadde kumbera nga babedi basirise era najja na nkumbi bwe nategeya ntolo chairman amuandikide barua wa church zone nzomira sarafu nenga yale mugamba chairman waandise barua tugenda kulagako chairman nasituka nagenda ku Buganda Road nagaba ne barua banange munsonyiwe solo simumanyi simutuze wa kitundu barua ne bagisazamu kati bana basajja bayine nnuku era irudamani mpulira abedi akulifalinga konnyo bana basajja bakulu bali mu bisanja bisatu nete bakuta puga akulaga yakayingira myaka abiri ofuga ki okulembera ki oyo Abedi Bwanika ku myaka jenga afunye n'obulevu obweru oyo musawo w'ebisolo tetugenda kumutya ne bwakola atya
oyo propaganda gwoteka ku secretary general gwoteka ku president wa tugenda kulabisa bana Uganda onebo zake wegendereze era mpuga esawa zino zoma mpuga gamba Bobby toja mutegera ba nanti abedi agamba yuno byayo gedde bu Bobby taina buyinza ne NUP bumujayo mpuga ngampuga bo yayogera umeka tiboba kulaga bali mu government bomu nange bebayino buyinza nenga munna ichagula nyeno luchiko beba mulonda laba uli abayogedde aba parliament fetu ino buyinza okuja olaluba sasi mpuga bwetuba tufunye yensonga kati walebo kubeerawo mukulu zake nkusasi denyo bakuwe bifo ebitaliyo baka kuwe chifo echa deputy chief opposition whip bage ndo chino unye muteka ngati chili ila wakume ngalo nakula mamu utadi nula yo nakula vya utadi weyo za yo za anjugira ne zake ampuli nizaliwa aliwali mitiana nga yeyo za yo za nabula yo aliwa banda yeneyo za yo za nyo bampande chifo cha commission techiri vakati mkulu zake bakuwande chifo chiri momu chiri vakati naruli baku wechifu nga techiri mumu viwandiku kakati mkulu zake dayotu nule olave teka omuntu bamu javati ya kuwa komishona odeyo nyonyoleva kama avu kwa kenti chino chema hapa desi mpeo wanga chiri mwa chitundemu echo kubiri ne unyiza sobiye chiwandikejo mumateka mkonstitution zenyina nina konstitution mpiri obawulira abakuru obawulira acting president obawulira boba kulaga obuyinza baina bunji bakulaga bakitalu era mpulide ne imamu kasozi ninga imamu kasozi jema taba kubachagulanye mwalifu nyo mubaka taba kubachagulanye Robert Sentamu Asumani basalirwa tuyalingide parliament Asumani basalirwa yali yagwa ne president wa fechagulanye Robert Sentam nagenda ebujiri ne tugenda naye okulaba nga tunoonya akalulu ka Asumani basalirwa naitam era mukama wange president kyagulanye teyamusaba yadde na kikumi neno sanga bana abasirwa abazenga ba political broker bali mukumanyira bana Uganda bafudde abekitalo abatategeera abasiraamu ne battibwa nga abasiru basirise era ajja okutegeeza Mathias Mpuuga mwenna ababaka abasirise mu kaseera kano mwenna tubalaba mwe mwenna bannayuganda mubeere soba tebababuzaabuza mwanyina Zebeti Sonko tebakubuzaabuza president Kyagulanyi bajja kumuvuma buli kimu naye lyekkubo Angela Luswata lyekkubo bano kintu kyabatuddemu kati bababuuza okuba bano basajja basiru oba emyaka amagezi bagerabira muzaaliro bababuuza miliyoni bitaano bayitenu bali bino jja bibagamba era njja kusaba munnamateeka Arthur Diamond yonna gyali ateekeyo omusango buno obusajja bubeere nga tebukyasobola fuluma buno obusajja obuse bubusaabuza banna Uganda bwe busse banna Uganda kiwamba abantu e Masaka ngabo bampuuga babedi bwanika be bakirimu meeting zizonna Mpuuga natukana okugula galubindi alikodinga ebiriko naloza tetutegeera basajja mmwe tugenda kuba paka kuwulira bubi inze kasitamu akuta kunnamu nswa Robert Kyagulanye Sentamu Bobby Wine aga Katonda muguru tugenda kubalwanyisa banna Uganda te banna Masaka banna Buddu bakozesa CBS ne bayogera ebintu nenga tebalese wa kibiina bino tubibagamba temubibuuli malira mu 7 ina kyayambye bano Kyagulanye atambula ne mukyalo babi Kyagulanye. Buli wabeera n'abeera ne musajja mufumba ina abaana
Abedi tulage mchalao. Wazala mumanyoko. Abedi wazala mumanyoko. Njagalo veyo chegani. Kere ya kabanda. Njagalo veyo chegani. Abantu ba Buganda. Nga katongole tuluani didesonga za Buganda. Chagulanya luani didesonga za Buganda. Abavola saba sajia kabaka na avayo. Owechiti wa chagulanya. Na abagambako. Bobi Wine emyaka jijo nejo obuvubuka. Nga mubanda wa saba sajia kabaka. Nga Abedi aliruddawa. Bali yeyo bannabya obufuzi ba political malayas. Kulya sente za buyi wa musoro. Ne baloza tetutegeera. Guno omulembe tubonye bonye. Bampuga nga bebatwala sente z'enguudo. Babedi nga bebatwala sente z'enguudo. Banna Uganda Masaka malwaliro gamwe mabi. Masaka malwaliro mabi. Enguudo zibaddembi. Basukozi wano kulanna mayanja jjo nenga sente nazo za kwewola. Oline bamuwa milioni bitano. Nateka matama. Nakulaga nina kino ekyobugagga. Nina bino. Naye era nazine bitano nazisika. Singa wakitiibwa Joro Ssenyonyi tayazze mu parliament. Mwalitegedde ebiriyo kati. Mpuuga abadde tabimanyi. Mpuuga abadde tabimanyi. Zinajja ne mbagambo y'omusajja Mathias Mpuuga yadde mu Katoliki munnange naye tali ku muzuri. Mathias Mpuuga we mulabira nti tali ku muzuri. Kusoga twa kagabo. Kagabo yakwata sente n'azizaayo ewa yazije. Yazitwala mu ofisi ya Mpuuga. Oloze ali musiru. Lwaki yazitwala Mpuuga? Mpuuga yakubira ababaka wa parliament. N'abagamba mugende wali ekyoja mu maka ga mukwano gwa Fanita Mungi. Ne bagenda ne baziyola. Abamu bazitwalira muki? Mu bine biki? Ekijaketi tebandeke mwe yayolera. Twakagabo yayitaka kutia. Nabando kati baseggona bo baatumye ne seggona bawulira abasajja seggona kati kukwana atano bo manche baakoze baatumye ba maids baabwe banganda gendo zijeyo naye tubagamba Matayo Mathias Mpuuga olutalo mulutandise mu mirasa na popozi data ya gendo kuzigwako kubakati nino kuwa buli lunaku emisota jivayo data ye data ya ntawanye na kuzimu. Ne mukama na nyamba ne mfuna muzira kisa na mpanga data. Bana abasajja nokuta kyagulanye bakirimu. Mwaluwa Abedi wani kanedi pibulok. Mission iwaji. Bobi omutima gwali gumugambe togenda aluwa. Bobi Wine omutima gwa mugamba togenda aluwa. Era ne tutula n'ekibanda. Kubala kisawe wali ekitebe kubala kisekamwe. Galasta amazofu na Intel. Byebyo ebya mukuru Mathias Mpuuga Nsamba ne munne Abedi Bwanika katemba waabwe gwe bakola wano ne wali okuloza nti bajja kunenyera president Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine naye nga tebisoboka kuba ate Kyagulanyi mulala wa njawulo si oli gwe baali bamanyi ono Katonda yamutuwanga kirabo ekya zaabu ekigenda okununula bannayuganda okutujja mu nsi eyokubona abona otusa mu nsensuubize ngera omukulembeze waffe ye Kyagulanyi n'ekyo byonna bebana okola bajja kubikola kuba ne kumusaba abikola neyamaliriza nga awangudde naffe wano Kyagulanyi bali mu bikola era babimukola ne tugenda kumaliriza nga tuwangudde nga gyeno musibe nadde okukola tondeka nyuma n'olwekyo gwe munnayuganda asigala ku mulamwa kasi tuba ngomanyi ensonga enkulu yakuyingiza mu struggle kyoba osigalako abana ababbi abafere ab'ebitiibwa mubaleke mubeesonyiwe bo Fitongere kubaba nja sendeza mwiwa msoro bazirete. Kwa suja kukiriza kubba nga tulaba. Bazirete sendeza mwiwa msoro. Teba le kulire. Nekuwa kuli yaba mtu gambe. Kubanga suja kula gana babi. Bagende babi ne babi banawe. Na ye feba na wamu wana inchi batueso nywe. Kali mbagala nyo. Habali kubaku. Omuka makatonda. Sababa nkumire. Tuja kubatu damu. Batayo mwelaba.